era nango okutegeza nti kwata nusulukumi okulotya okwateka buganda kumbucha okay wayo okay wayo nakulwa kutano isa weekend leka kwe kubako njawulo dia weteke muko kasente gwaka kola atenga bana faba skype in was in trouble baga matino batukire wadi ko offices za we entinda obirenga temna yosobola kulinye bati olimukuli nyiza bulunyiza abera bave bulaya na ugende bulaya oyagala canada oyagala sweden oyagala wa we kwatiba na faba skype in was in trouble babirenga temna ibakutambuza bulunji nyo bakufunira visa atengo mulimo musava tam bala fawa MTN baga matino we kwati nkula ya momo obirenga temna embera ekutambira maridadi sana nga nalongo antela jolaba ye uncut kalakata wentunude eno ndaba ye chigambo muna ya bantu bana babiri bano bano ava peace ne Rachel Ray bage na bako lolu yimba nga sapata panange ka sapata ka sapata ava peace na ewa waka panange wakonobu zila wa yimba nemutuka namukwana wadi yadi akanto puli mamu gaga kuyita mpuli romu gaga kuyisa Rachel Ray Rachel Ray, unko yise mirundi emeka mama. Ojo wawuri, etetikabo chiri mpuliro mugaga kuita ava pisi. Mpuliro mugaga kuita. Aneda mkaimbe rumu, mkaimbe rumu mtuke wawo. Si huda gyal, huda gyal. Mpuliro mugaga kuita. Huda gyal. Huda gyal. Zibati mpulira, pulimo mugaga kuita, dati gyal. Mpuliro, pulimo mugaga kuita. Ato kumanyangaga, antu mwiti mwili wangu. Nemo video, muri mwa mchala mwa kutu olusani ya Nga yangu wa sepidi sepidi Olusani ya aluzero, olusani ya waluzero Mu video, mwaiti mtegeza prima kadashi Kale wakwa mwana, ya yote ya muko wali Wali kuchakala na kuwa kati Ate mangamba goreto retotia Atako lachi Atakulekera tomulekera wama Abatu zole ya fetu wikola wama Aha Yaman Kakati choga mati prima ya bazole ya Nemugama kamukwati. Ayaya gala ugeza ako kutuzolea. Eee. Na inga tuliba star. Ava peace. Yeah. Chiali chitia. Neba gamba script egenda bila modusania nawe no waga. Ah, alai, na iso wa utawaga kubatenze ya nyingiri danyo. Ya kula ati ate gwe. Nange. Ate gwe ya kula ati ya. Ya gena na gamba. Aha. Na gena na kubakali kamazali dena sesema. Nega bati wanje. Wanje. Ya kula ati ya. Wakula ati ya. Ya gamba atia? Ya gamba ntindo. Hakaimba kenge jenda kafulumia. Kamti sanyo. Na zirika. Kwa ya mbani kuzirika. Yazuka wati na sesema. Nega mbani what? What? Oh my god. Panange. Nga zibada ya mwana ono. Na ule mamba ya kuyingilila ninako. Katumotune. Na we no gamba katule. To mana nga ino rusani ya ruzeno. Ruzeno video. Wanji. Mwanji. Ya takulekela tomulekela. Ato ulaba singa. Ulaba. Ya tu soso onkereza. Obache chigambe chitufu. Ya baso soso onkereza. Wajaji yaba gamba ko. Wajaji yaba gamba ko. Nga tu gamba ko mdiru. Omutu analyze nga koko mbali. Ngani. Nga pulima. Pulima kadashi. Singa chwa itufumbi ya mchwele. Yadi yali wili. Aina ku analyze nga. Nga asolo tu gamba tikati mchwele. Mjusi sebu vi. Etokete muli gobe zabu. Nga ku analyze nga mede. Nga ku analyze nga. Banda yone baji itani katika laka. Banda wali nga wagamba. Interprima kadashi. Shitafumba angakua just steady. Jukira yali umukamu yimbye banga dene. Music yaba msula matu. Echilo ne misana. Mutuntu. Techikufula. Techikufula muyimbi. Techimufula muyimbi. Asoka yimbe. Techimufula muyimbi. Asoka furumye tuyo ni kaya. Asoka furumye tuyo. Rachel Ray gambi asoka furumye tuyo. Tukubale mba yimbi. Kati ya waino lukusa. I'm loving this. Continue now. Osepo, osepo bwaba logo. Osepo bwaba logo. Oh, na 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 na. Bwaba logo mwana. Osepo wati. Na jesi mwa chuka. Ani mana okulaba. Uwo inze kumuli ndo. Zako zilikuwa go kubili. Agena ko zilikuwa go. Ogwo kubiri. Naye nga lomu yina nyinu nga muyina ekibuli kinene. Ekibuli kitya ani? Kitya. Ekibuli. Kino just olimba lwa, you know, olimba lwa atorede lukyogera nti munaye omuntu abatakulekedde tomulekera. Because it starts with you. Ng'owone nti okwerwanirira mulala kubambu, you know, oli afumba nnyo omuchere oba aboleza nnyo ettooke. Tekikola bwe kityo. Ky'ova laba ngamba nawe ennaku zino nawe ava wakaawa.
It has to start with me. Mwala mami wali yoyiteli. Mwala ani asudia. Mwiteli. Hatu veyu. Muna ange bantubanga watu chisaza wamu. Rachel ne ava PC. Muna ange gaja kubomu tuzo manyo ya analyzing anyo industry na manyo na imba unu presenter unu si presenter na analyzing ava fumbo nebi na labi njinyo. Muna inga tuka kunsonga za Spice Diana ne Sheeba. Nsonga za ingi demo ulucharure nyimba. Nakamba amizikale bona brandi chiba kore de. Nyimba zuna zikulachi zitambula. Na yaka kati wali wambu fake female. Fake female. Nyambu. Feminist. Ha. Wewa ninyo. Feminist munange. Nga tu mkamba yani. Kakambu yo Sheeba. Kubango uli sipa wadala. Titu gamba. Yeah, real feminist. Imbu ya real feminist. Echa wala choti nude wotyo. Katuleke story no. Katugende. Kuba anengeri jati. Tugende badi. Ampa iriza. Katubarekede. Jacob Omutuuze. Amani, omuntu ogamba oli feminist. Ekigambo kyo kigambo kinene. Toyina kulimba. Omuntu ali feminist ye muntu asoka okuwulira kennaku ku mukazi munne. Omuntu asoka okuwulira kennaku ku butonde bw'ensi. Omuntu akusoka okuwulira kennaku ku kitwe kiyitibwa Bible. Naye oga nti oli feminist ngo preaching ekintu ekiri against the Bible. Kiba kitegeeza nti oba feminist buba kisiru. You understand? Kati Sheeba bwaba agamba ali feminist. Nga Spice Diana acting nga feminist. Kwa nga Spice Diana atunuli obutonde bw'ensi. Ayamba. Gwona yako Sheeba nga ayamba. Simulewa. Kipa chitegeza nti omuntu omu kubali feminist ubiya dala. That means Spice Diana ye feminist wa dala. Sheeba just achieve ways because ayinzo banga ne feminist achitegeza nga yo omuntu. Because abelera w'ensi. Atunuli ensi. Ochitegeza. Takuba Bible. Mshitakira, umutu ina kira kumajua kanto, ina kwe gulumizo kusinga, sima nyinze, umunemba siwa siza, temapa siza. Oboli against the Bible. Feminist ina kukubira against the Bible. Omanyi, bobeda public figure, obeda chakubira, chakula bida kerensi. Chovola anze, mpulia nyobu sungu kulanto, muna mauli, asanzo umutu nga aliamira, na muja kwa interview na ajizanya kwa TV. Mpulia nyobu sungu, asango, muna mauli, akute, umutu anyos, babu njitapati ya injaga. Najiranya ku TV kati gongama anti no lichakula bilako eri abantu eri abana abato abawala bakugoberera guno bagamba no banga tubakuwasizza nga tulina obuganda muno obugamba omukazi ino tukekira nokola ki no yingira obufumbo gwaninga gokubobo nze kulwange basi kutegera tusakira macho nga tuli chakula bilako ne bakubuza about your relationship simple question obagamba na nchetegereza abasajja as simple as that. Neto sa kuda no gamba nze, ndina cheyombe kede, bla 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 bla. Ngo ina abana abana Uganda ba kugoberi la batu. Sente, yafuna sente nyingi. Ate sente nyingi. Omanyi omuntu wa ina sente, waba ina sente. Nga ino buyinza. Nga ino erinya. Wotegira kalazi omuntu omutufu. Omuntu nga muafuta sa kutegira kalazi. Omuntu nga taina sente sa kutegira kalazi. Omuntu nga alimumbele zili ya zitegira. Tusa kutegira. Gomuntu muwa buyinza. Abirene sente, abirene erinya, bojo kutegera. Sheeba yerita kula bwatu. Nga kizimu nyo kutegera nto Sheeba. Aine mizewe jitu. Wele mikono ja Jeff Chiwa. Newe yava mikono ja Jeff Chiwa watu wa papa. Nudukula olaba. Kekizake Sheeba yaani. Otegera. Tosa kunga amanti no yes. Yes, sente. Dedo zine nchato zina. Patuwalwe chitwe chitwe chitiwa, legacy. Abantu wakena kujukira kutia. Oyinza zikuba ennyimba nga nyingi nnyo bakyasi na Lubega baazi kuba. Ne kyasi na Lubega. Toyina kiripu ng'egamba nti kyasi na Lubega ya tawagira kubeera mufumbo. Yagira kubeera na kyeyombekedde. Abaana abawala bonna mu Buganda muno oba mu Uganda. Baba gulumiga kubeera bamaama kugwe. Ani munafu. Gwanga. Olaba abantu bonna balina element yemu. N'ekyenjawulo ekiriwo nti bonna balina ennyimba. Bukera kumachino kuwata Sheeba kalungi ne Spice Diana nubateka ku stage yemu. Osegera. Atebo naba inaba fans ababa kilirizamu. Nsuvira, echinzo kujawa bino bino nabiyo na buli muntu muwa. Levo kwa aja. Baba we bato. Wana baba bato. Baja kwa kubo muziki. Aba ntubayi rondewo. Ngei ba rondewo kusindi ne Sheeba. Nibagamba Sheeba. Wamanyo kusinga ani? Okusinga sindi. Okusinga Sheeba. Cindy
we yamukuba ne tutegeera obunafu we ne tutegeera ki kyasobola okukola tamanyi kuyimba tamanyi kuyimba live tamanyi okitegeera nti aina hit song na tamanyi zikozesa kati kubana ababiri era badde bakole ekintu ekyo university ya Victoria University veyete kawo send tubatwale wale we bali besabule paka last zeche mukiriza ko kiri kimchoka kwa Sheeba Sheeba mwagala kunyonti tata biduduma nti ataswa golinze nnyo okwela chichali ne ate chisamaka ko kiri kimchoka choka taloza nga ayogera taloza ntu chino statement jengendo kuogera enchege na kumbelera chi obwerere butuke chisane bukoma mujame kalo mukazi bamita patra patra yakubanga dance olonga wabwerere nga laga alaga obwerere bwe bonena yambala pale zokazoka net patro yaja mu Uganda ayise ngomubiri guyise ogomubiri emyaka giganti no yichecho ngaine ebintu byakola mvuka taso abikola so all time wo tukanga music oyina kuberanga akoyogerera se bikolwa bibi byakola wale chichira wo tukanga tosa kulaga bisambi byo ngapita nso okuyika so zen saba baba we bato twawulo omuchi omulenzi kumukazi twakala kibeyo tutegere spice dana na yatu sewa kubanga ya imbide miaka 10 nokusoba music amutosezawa asoku singa Sheeba abade banga okuyimba live because bombili ni balaba yimba music live na iyo mtu acha semi spice dana atayimba semi live ayimba live music kuchori oli atena nyokosa semi live but end of the day to be na bilimu art industry ya Uganda kitu inokola chiji mtu katoka ku kukiriziganya spice dana akirize babike kololo wababike kulikato vo babika abantu wonna abasigadde fe tunyumira omuziki fe tuliwo kujajinga ani asobola amanyi vibe ene yetagisa mu industry twaganya okubera mu ntalo west tuwale tuwa banyinta uza abasajja kati ntalo za abakazi zitu yamba okutegeera abakazi mwana baluuza batya bategeera batya kati kyona kinzo kwanga wechiri but end of the day chiyamba industry okola chi okubera mu vibe ali chiyamba industry okumuvinga forward tedda mabega nti edda lutu ali tutunulira ba kamili nti ovanti industry yafika teri plastic buyasanga yayitawo buyasanga akola chi yayitawo